Ebikopo mwenda byebiri mu kisaawe kino ekya St Mary Stadium wano ekitende wetwogera kakati ali kusanyuka TV ku mukuto gwa Star Times nga timu ya SC Vipers einaka ebikopo bisatu atenga timu ya Express FC einaka ebikopo mukaga byakagenda maso n'okubeera nga ate ewangula mu mpaka zino ate eza ligi yegwanga eyokuntiko tukwaniriza ku St Mary Stadium onako olwaleero enaku z'omwezi 12 omwezi ogw'okumi 2019 omwoto erololo ogw'omwenda ogw'empaka zino eza Star Times Uganda Premier League gututuusizza wano maka ga timu ya naffe aba Vipers ate nga bakyaza timu ya naffe aba Express FC obudde buli wano oyinza okugamba nti bwakinyika gobe wano mu bitundu by'ekitende naye kwasamba omupiira oyinza okugamba nti bwe budde bw'oyinza okubeera ng'oyagaliramu okubeera ng'osamba omupiira ate nga n'omuwagizi bwe buyinza okubeera nga bukakkanya pressure singa obaoliawo ebeera ekuze nga ttiimu yo obaoliawo tennaba kuwa maanyi kubanga okuba ngoma nga w'olaba omuwagizi oyo wa Vipers bw'agikuba ate nga bw'ajjako kubanga olunaku olwaleero ateba okulama ttiimu efuna obuwanguzi olunaku olwaleero Bisan nakuba omupiira gwa lungi wano bwato hadilwaliwa kuca powera nakuba omupiira muwanvu agezaako okwera nga anoonya Fahadi Bayo jukira nti anakozinya Fahadi Bayo gonambemu eya ttiimu ya naffe aba Vipers Fahadi Bayo akoze kyasinga okubeera ng'akola sizoni eno eddakiika 8 zokka ze yeetaaza okubeera ng'afulya ttiimu eno ya Vipers goolo yaayo esoose ku ttiimu ya Express FC abawagizi ba ttiimu ya Vipers batandika okubeera nga bafuwa vuvuzera abakuba engalo batandise okubeera nga bazikuba abamu bazikuba makiikakiika abalala bazikuba basirisa nga baga nti erinnya Bayo kituufu omugagga yagula nnyo Fahadi Bayo goolo ye eyokutaano mu sizoni eno mu mpaka eza Star Times Uganda Premier League bakulengeza obukakamu naddala Bayo bwakozesezza n'okugyako adifendo n'owa ttiimu ya Express obukakamu okwata omupiira mbadde nakamwogerako kyonna kulaba balina okuba nga betebetikka omupiira guno ng'abateebi okuli Dan Serunkuma mu gusembyeyo yagwangula 2-0 olunaku lwaleero bwatyo Fahadi Bayo takoze ensobi yonna okulaba teyita ku mvubuka Batega Hamis nakuba goolo ey'okutaano sizoni eno okusigala ng'akulembedde abateebi mu mpaka eza Star Times Uganda Premier League sizoni 2019 2020 emuzuro bote nabira nga kufuna teri kumala budde speed ndoza mweri saka tandisa okwegula naye nga ndoza wakyalimu omulimu ku ludera ttiimu ya Express naddala mvubuko namekiddwa ku gaserukwaya asobole okubanga ate at least atekawo okuyamba ttiimu eno naddala mu kukyusa wings ez'enjawulo kiyinza okuba nga kimuyambako jukira omvubuka Fahad Bayo ku ttiimu ya Bara City ye yali omusajja omusuutibwa wano ne ku mulundi guno abadde atuuseewo Dan Serunkuma abadde alenza akapiira nga kalungi nnyo Dan Serunkuma ekifo kyasamba kino obaoliawo simanyi asobola okubeera ng'afunirayo goozi nga ze asobola okuba ng'ateeba sizoni ewedde kubanga Dan Serunkuma kyovula abeewulira bulungi nnyo era abamanyi ng'asisinkana na ttiimu ya Express Disani Kaliwanga akubye minus mpitirivu nnyo ani agenda okuba what a save Fabian Mutombola asave izo mpira omuvubuka amanyiddwa nga Yika Muhammad abadde amukonekti izo mpira balwote pass okuva ewa Disani Kaliwango bakulagana ddala defense ya ttiimu eno ndowooza ennyimirire ekyabuzeemu tulina nengeri ya sikuje bamutemeddeko guno omupiira ogenzi wabuyalira mupiira bakulengeza omuvubuka ono amaikiddwa mu Kalimu wa Tambara shot 25 adigida bulungi nnyo makati kati Kalimu ndugwa yaayina kandi Serunkuma ayingira box agenda kozesa left oba right akubye teke enkalu eno bagiyita ngwala akubye teke enkalu amisizeeko mpira katono bwati asikwazaawo mpira oyo Frank Kalanda aliko ku national team alina kozesa tu season eno Frank Kalanda bamulitoloozezza n'abivaako Frank Kalanda agewaayo gokyali mwana muto nvaako nze musajja goozi nasikuba mu 2017 Express FC goozi 17 namba andika kozi sa season eno oyogera ki ku performance ya Frank Kalanda omuvubuka ono gwe baleeta ba Express FC nga kwe balina okubeera nga batandikira okunoonya goozi zaabwe andowooza tewaba babiwo bo tunadde ku kimeza ddala ttiimu ya Express weri mu kifo eky'omunaana akugoozi basobodde okubanga bakuba abeerawo bulungi nnyo agezaa kubanga banoonya Fahadi Bajukira amanyi okutomera ekujja Disan captain yagenda kokola trials wali mu South Africa ttiimu ya Spurs Sport tetwamanya alipoota CEO yagituulira
akuja Frank Senyondo ali muchife chirundi naye ka short kalina kalinga kasaka Solomon watu Fabian Mutombola opira na beranga kute burungi ka taina abuna buzibwo na Fabian Mutombola agebu no bushoti obulinyango bwa saka saka Solomon wo mulabo olubuto izo ga yasingo kubo muliro kutisawe naye ka short kalina sebo lwancha nenga tabadde kuguru kwe nyini akwesizo kuguru ko kusingo kubera kuna fo Frank Senyondo atumanyi na dera lefta oyo golengira sha 24 ku team ya Express akwesizo kuguru ko kuna fo kasha yene yechejo batanise chinji to mpira bwe bali kusula ataba kusulira mu hafu yawe ni wakwatenga bali no bwangu mu kongera okubera nga bagubba mu makati ya Bobo Sibira kandi Robert bakola lino pahad payo yasemba yo kubera ku TV wano yakwa kwasi mpira da presses naye bwatu Edward Corona reaction aga omwana no abatenda siba Facebook nabo ne bakutende kawano nibaga racha kubide munne minus yali saru bio shot ekabiri ya siba byachi ngatanyi kuba muliro katurabe eri wagure Express FC kesa ko teten kanyo lulumba ani atandikirwa ko Andrew Chiwanuka bakupe mpira bwato Fabian Mutombola nabera ngo mpira gukenze kwero kena kwera go kick ya team ya wanafe Abe Express FC nenga Fabian Mutombola so fando zababu buze biwerako Abe Express FC ni wakwadanga tuwana wakwilanga wakenda kutake nenga Paul Wiren Tambla ndo uze Paul Wira kosa ne Aziz Kayondo ba left back and right back kutumia na Power Vipers in Tambla ya weba kwa tila nyo behind their team but right now it is Vipers but I don't know watambala abada geza kwa kuhita wo mumpi mpya hita wansinsi katuba mulaba na yeba tusari kate Frank Senyondo na kumpira Frank Kalanda pressing ze wabanange ajja kutula abantu alusa abasajja bali ku pressure oboli awa ino kwajja ku pressure abalwaze omusujja na yata abalete dalusa nenge tambla yaba defender ba team ya Vipers elimwe buso bikubinji nyo na derango inaba vubu kaba ina speed ngo Frank omulenge ditaina na budde busala kasara bye omuvubu ka Frank Kalanda nga tuseo na gama kamutera wogu na mpira. Tomanya, timu na sobo kubanga tefu na goal. Kani te ya gabi. Yabada ino kwanga gabi la yero kani te ya gabi. Naono msaja waliko baji ya FIFA ya jifu na mwaka kwa kumi pili muku mine tanu. Ya jifu na mwaka kumunga Brandon Smith nusubu gama zo kwanga jifu na pili kumine nani. Ya leto mpira we kutio. Nekume langa kuhisa wogu yisa. Wakisipa timu ya Vipers. Haka uuu. Wakisipa timu ya Vipers. Haka ambye uuu. Tubadde tubuzaako katono nyo mpira ogwo gubeere nga kunywa bakulengera Bobas Bia Ruhanga yabadde aleese omupiira guno ne gugenda bugenzi wabweru bwetyo mpira kugenza bugenzi wabweru naye nga bwetyo bwetunira ku mbeera nga bwetambula ku mpira ekisembyeyo nga tuli wanowani wa Disan Galiwango so fa Disan Galiwango captain oyinza okugamba nti mutiimu ya Express FC omu ku balina performance ennungi ennyo alina goals 2 assist 5 Ndo mfuka reso mpira mdifensi ya napa wa Express FC. Asamba chono. Serukwa ya Dennis. Abate serukwa ya Dennis. Batengera abadabi zemu na baka emu. Abotuno mfuku kono. Yuga Muhammad kwa sende batega Hamis. Communication echavula mdifensi ya timu ya Express. Atengo laba. Chila wika timu ya Vipers ya Uganda. Eva mchikopeti chase kafa timu ya Tanzania abage na maso kwa bachi wangu abatu kwanya kubiri Aziz Kayondo gaveno no left back yateba gozi biri mpira ogwa ngatekulia penalty Frank Senyondo anakuba na asala amadagaza ko kwanga asala bwato mpira Khalid Lwaliwa ne kuberanga kumukubye ku managa abadaga aina technique ya kwasa mpira Khalid Lwaliwa bamukulengeza Frank akaisija musobolono na inga bwetyo mpira damu kube kanzu muvuka mupi na yagala kuba kanzu kasajja kajozi nga basaruni abasajja basaruni bajozi nyo no wetu wala abasajja bawamu nenga Frank Kalanda enzo funa yero card yo anene yecho none yecho yono nero aba disani gali wangeza ko kugamba sabiro laba kuwa card ono kubanga okoze ekintu kibi nyo ya atesi ya akoze ekisobyo Daniel Shabena ya akoze ekisobyo nenga yezi na mgamu Namgane kwa vichivi ofuwa. Refari vichivi ofuwa. Alisabira namgama tino. Sema afuwa wiso. Hey. Wadoma nyingombe. Barama ya gena na jimwa. Kanjikuwe. Okole. Bahadi bayo. Abadada moku veranga. Atewa na ye. Assistant referee side zeri. Owoku vile. Alamika Ronald Katenya. Nagantia. Sebo obade uswai. Ronald Katenya. Sajjo golaba
omusajja mweru nnyo naye nga ali ku ddaala lya FIFA. Bwe kutyo mpiira eddakiika ekisooka, ekitundu ekisooka eky'omuzannyo guno wano kusanyuka TV. George Ssemwogerere mumativu nnyo n'engeri ttiimu ye gyekeze maaso n'okubeera nga esambamu. Fahad Bayo goro ye yeyabeera nga egenda ku winning ways. Danga omutandasi wano twandira ba penalty, hajigabye penalty. Bashir asikwa kute kumutona agamba, oh my goodness, chichichi nechize wano. Ali Sabira Frankalanda akubye pena, akubye passing mpitirifu nyo bwatyo. Oh captain, atemye captain, captain Khalid Lwaliwa atemye omuntu wano, no debate. Clear penalty. Simanyi saka chicho labye. Nayati ajisazize. Ajisaze. Kubise. Se nyondo na ya atani saka pira na magesi manji. Chino bali no kwera nga bachi training. Mumu sambo mpira gwali na chivubo. Era gwagenda goal yali ya muku zero nga team ya Banafaba Express kubwa team ya Vipers goal yali ya muku zero. Franka Kalanda chageza ko kunyonyora Ali Sabira mgame. Sichi tegera cho ngamba Kalanda. Mulimu abasambe ganoda mu dressing room tasola kunyonyola chichi chakoze. Mulimu abasambe Frank Kalanda ne muzukuruwe no mwana gwali na ne bakodomibe tasola kubanyonyola chichi akoze. Off the ball incident ndowoza eyo yellow card ebadde musanira simanyi nayo kusinza kunze yellow card oba kwa goalkeeper ompira akulina na possession yompira noja no musimbe vivi vivi ali simba Frank Kalanda mfecho teba gola Simba mavivi. Atina chinyonyola nye chinyonyola referee. Ntia nkoze chinero. Amugambi kuno mulundi kwa kusa tungo kule chisoyo wei chitila chingu. Yene sango musambi wompira mkuru. Ja kufamu. Kufanga buli achikola ye wakana. Hezo ye wakana. Bakudira incident ya penalty. Bakudira Frank Kalanda ya badai reasons wompira mulundi. Nyonyo nyiri dara it was a little bit close. Captain wa Proline. Alani Okero. Your shot. Paul Wira yajukubye goalkeeper wa Police FC bagala na kumutu alamu ethics kali akachika akakalika. Boyogedde ku police eri mukutuka ne Busoga United guliye mu zero eranga Bobon Ziri Ntusa yasobodde kubanga tebera timu ya nafa Busoga United mu dechikabadi ya kunayo ka nasobola kubanga to mpira guingiza katimba kati bayingida satu nenga guchaliye mu zero Busoga United ekulemede timu ya police goal eri mu ku zero kuluda Reginja. Sajja bali katebe kati ya Express FC bonaba obi enduru evuga kutandisa okunyuma Brian Kalumba na akuba raising the third bio and the time from now another brace, another brace. Fahad Bayo ayonge tokulaga ngato ya season yeno ya starter time in Uganda Premier League ajetaga kole yomukaka mumipira jageze maso nokwera nga samba season yeno mutimi na Faba Bypass emipira musambu je yakasamba alina mugozi mukaga. What a moment, what a season ya Fahad Bayo. Bakulengezo mvubuka Fahad Bayo aze mupira gulonga ina gozi badde nya kati sawa zino yakakuba golo zili bili ku timu ya Faba Bypass okuraba tide bakulembede ku timu. Bakulengeza Brian Kalumba akukubide pass nungi nyo defense ngabo tuwa kugambye abavubuka bano okuli omvubuka Iga Muhammad kosane batega Hamis baba kubye mpira kubadde mulungi nyo bwatu Fahad Bayo takoze nsobyo mpira na kuingiza katimba naberanga tie akulembede abatemine go zili mukaga mpaka za state times Uganda Premier League season 2019 2022 Vipers ompire kulemene ne go zili 2 ku 0 ngabo George Ssemwogerere akade ko nage nakweranga akola mu chuka chuka. George Ssemwogerere agenda kubera nga akola mu chuka chuka twandira ba David Kaketo ngajja mu kifo esawa yonna twandira David Kaketo ngajja kubera nga atasembera David Kaketo omuvubuka oyo defender owaye ndoza damage control awabako la chisinga Abraham Ndugwa na Rizinga Aziz Kayondo. Another moment of truth, Aziz Kayondo, what a save. Tone Chamera twandi mulabanga afuka nga goalkeeper Wondu Paraka. Yusuf Waswa Yusuf Waswa made a couple of saves naye ngo kugamba ntino anywedde mugozi nya
oyinza okiwakana tone kyamera saves zatandise okubeera ng'akola obaoliawo kiyinza okulowoozesa nti sibe baateebye goozi ebbiri era nga botulira ddala gookipa tone kyamera mu ddakiika bbiri asobodde okuba nga asevingiramu empiira ebiri tomanya singa ttiimu yanafe aba express ngati bagikubye egoolo eyokusatu yabadde Abraham Ndugwa yakubye omupiira ogwo benkondo wansi negudda bwato tone sigali kwoleka ziri baasi bbiri anodda satu neya kesise ebadde gijemu anti kesise weyali yakajja nga toza y'amaanyi mwemezi yalina kati mwemezi naleta krosi naye kyamera kyamera afuna mmeka kyamera kyamera bandi banga bamwongeza omusaala ku bino byakola tone kyamera nebikujja Serukwaya Frank Senyonda aina genda masa atakukubye mabega nakuba blind pass omvubuko na wendwa nga Andrew Kiwanuka nekuja anono mwemezi kalumba sat Vipers sat Express FC 0 Fahad Bayo yakoze assist ejolengedde ku screen yo okulaba nti omuvubuka ono Brian Kalumba okuva lwe yayingidde mu kitundu ekino ekyokubiri azannye kye bamusindise okuba ng'akola okukakkanira emabega Brian w'omuvubuka ono Fahad Bayo era Fahad olusibye n'atandika rwani bulungi nnyo n'amuteerawo omupiira okulaba nti guno omupiira gugenze mu goolo zisatu ogwasembayo nga tuli wano gwali mu goolo bbiri ku zero essaawa zino eno bakulengeza Fahad Bayo kapasi kakubye kabadde kalungi nnyo nakkakkana na pressing omupiira ne gukkirira akatimba ziri 3-0 Vipers egenda kubonera 17 ku kimeza ebegena mu kifo kiba kyakuna goal y'omuvubuka ono Brian Kalumba esokedde ddala assist yapa omuvubuka ono wendwa nga Andrew Kiwanuka nekuja anono mwemezi Kalumba sat Vipers sat Express FC 0 Fahad Bayo yakoze assist ejolengedde ku screen yo okulaba nti omuvubuka ono Brian Kalumba okuva lwe yayingidde mu kitundu ekino ekyokubiri azannye kye bamusindise okuba ng'akola okukakkanira emabega Brian w'omuvubuka ono Fahad Bayo era Fahad olusibye n'atandika rwani bulungi nnyo n'amuteerawo omupiira okulaba nti guno omupiira gugenze mu goolo zisatu ogwasembayo nga tuli wano gwali mu goolo bbiri ku zero essaawa zino eno bakulengeza Fahad Bayo kapasi kakubye kabadde kalungi nnyo nakkakkana na pressing omupiira ne gukkirira akatimba ziri 3-0 Vipers egenda kubonera 17 ku kimeza ebegena mu kifo kiba kyakuna goal y'omuvubuka ono Brian Kalumba esokedde ddala bennina balinga vitis kati bano yabagula oba yagula sahala yetegekera myaka etaano yatekateka mwaka etaano dokamweru anatugamba ki dokamweru anatugamba ki dokamweru nti kino kyekyamuleesezza walai talai bilai oh my goodness tubadde twagala both teams to score naye bwetyo doka mweru akapira kakubye ndoza wanaddamu okubeera ng'alaba omupiira guno ajja kwebuuza oba ddala emyaka gy'alina n'akapiira k'alina bisobola okubeera nga bisisinkana ebitambulira wamu tone kyamera abadde ne geemu empitirivu nnyo onaku olwaleero naye wadde abadde ne geemu entuufu ogwo mujozi gwajjamu gujjaeyo emipiira